Nyagala misinde. Kale, tude wali fena, tukirirao. Mwena muke wansi buli omu kwebaka muulide. Ngambye kwebaka. Arengo webako tunude waggulu. Kuumula kwebaka ng'ogolodde amagongo tunude waggulu. Golola amagulu. Bagambye kwebaka ng'otunude waggulu. Mwe mujje mukisaawe. Webake ng'otunude waggulu. Nkimanyi kye ngambye. Tunula waggulu owummule. Waliwo okuwummula n'okunyumya mbageekuwummula. Mutandike okudibolinga. Mbageekwebaka buli omu gwe jjemba. Muwummule. Buli omu yeebake mbageekuwummula ngenda bbajjayo mbazzeeyo. Omusana njagala gubookye mutuuyanire awo. Mudibolinge nga nabagambye. Left right. Kale tuongeremu pesi ya feri je nabagamba. Tuongeremu pesi ya feri. Speedy, speedy. Mongeremu pesi roja nga je nabagamba. Speedy, speedy. Mpola, speedy, speedy. Nga wogu controlinga. Speedy. Hey, speedy, speedy. Koma weno gwe. Nabaga kapesi kali. Mode. Mwongeremu kapesi, kapesi. Muzei kapesi katono. Kapesi nga katono. Mwenjagala pesi. Tubibolinge nga tuyisaako. Tubibolinge nga tuyisaako step over. Step over. Odibolinga noyisaako. Nodibolinga noyisaako. Speedy eri wansi. Tudibolinge nga tuyisaako. Step over. Tudibolinge nga tuyisaako.